Nolekyo ebbanja ly'omwoyo lya kubala bibala birungi, ebisanyusa era ebisiimibwa Katonda. Ebbanja ly'omwoyo si lya kubala bibala bibi, ebisanyusa ggwe, ebinyiza Katonda. Bw'ayogera nti ebbanja lye tulina si lya mubiri. Omubiri si gwe gutubanja kubanga bwe tunaagobereranga okwegomba kw'omubiri. Tagamba na kugamba nti enkolagana naffe naye Katonda ejja kufa. Ffe tugenda okufa. Kubanga omubiri gukulidinga gukutwala mu kufa ebiseera ebisinga obungi. Kati omubiri guno ogukulidinga nga gukutwala mu kufa, Bayibuli egamba nti fiisa deliberately, fiisa ebikolwa eby'omubiri olw'omwoyo, nga bw'olugamba nti kanfiirwe otulo twange olw'akasente ak'okumakya. Naye ng'otulo wandibadde otwagala. Otulo tw'okumakya buli muntu atwagala. Bulungi nnyo. Naye buli muntu atwerekereza olw'ekisinga otulo.